Oli ku Ugandan lifestyle. Webale nyo okubanga otugoberera batumiddeko ne mbabuuzaako muli mutya mwena gye muli. Ennaku z'omwezi abiri mu musanvu omwezi gwa kumi na gumu atu celebrating emyaka amakumi aga amakumi ana egy'omukyala Juliana Kanyomozi. Juliana Kanyomozi. Tiimu ye eya Juliana fans ekulembera omukyala President wa ulimwaka bamulonda bamuita omukyala Mariam Nayiga. Bakolede Juliana ekyafaayo ekitabangawo mu Kampala. Eno birthday egenda kuba ya byafaayo. Ebimu ku bipande bye mulaba ebyo billboard ze mulaba mu town neon signs bazitimbidde omukyala Juliana okuselebratinga birthday ye. Kino kyafaayo tekibangawo ene celebrating nga wakiselebratizenga ya kizungu. Bino babikolera ba Beyonce, ba Rihanna n'abalinga abo. Eyo kiraga nti abayimbi mulina okukola ennyo family ya Juliana, team Juliana kyesazeewo okumukolera nga bayita mu president waayo amayikiddwa nga Mariam Nayiga. Ono nno gw'omulaba bassebo taliwo ge bakolera bino. Bamutimbira ekyo kipande bakirabye ku Queen's Way somewhere eyo. Eno endala ku neon sign bakiriwo n'owandigira. Kampala yonna efe ebyenjawulo babitaddemu billboards ennene. Oyinza okugamba Juliana agenda kunoonya akalulu nga bw'olaba epande ya Museveni oba ebyalukwago. Ebiri mu Kampala nga baselebratinga emyaka amakumi ana egy'obulamu bwa mukyala Juliana Kanyomozi. Man, eno record ya byafaayo. Ndoza bino biraza n'omproving nti omwana Juliana yandibanga wa musajja wa maanyi kubanga bino ebintu byataddemu. Billboard ezo olaba emu yokka bw'eti kwe batadde Juliana emu ya miliyoni 3 n'ekitundu. Ate w'ogitadde okugisasulira omwezi gumu obeera akati w'obukadde 5 n'obukadde 15 z'otandikirako okulowoozaamu. Gata kone neon signs kubagenzi wa mutimba. Neon signs vye viti vye vinene ebeda mchibuga. So, team ya Julia nesaze unayichuwanika. Nebamu konele chafa kwa celebrating obulamuwe. Ebe vya zaakula. Nebamu wangale nyo. Julia natali uwa currently. Alimu Amerika. Gunumaka ya tukubako baby boy, baby Taj. Julia na yu kubayimbi abachala. One of the most respected artists. Buli gw'obuuzi agala kubeera ngaani akugamba njagala kuyimba nga Juliana, njagala kubeera wakabi nga Juliana ali so reserved, mukyala wagonjebwa muntu kulamu. Y'omu ku bazimba industry eno n'etambula nga bw'eri. 1988 ngenda kusomeza 2007 omwezi gwa 11 Juliana yali atonya ku nsi ng'azaalibwa abataata be ne maama we okuli amanyikiddwa nga Gerard Manyindo ne Catherine Manyindo. Bebakulu ababazaala Juliana Kanyomozi. Bano nno ba family eva mu bukama bwe Toro. Era Juliana Kanyomozi is a princess. Taata we yali mukubi wa bivuga mu bwakabaka bwe Toro obukama. Then ate jajjaawe yali vocalist. Ndoza lwa okuyimba gye kuva mba jajjaawe. Kyovala bayimbanga nnyonza omukyala no Juliana Kanyomozi. Ebyafa byaddala mabega. Kuva kujaja nga vocalist, tata we najanga mukubi wa ngoma. Ono ye first cousin owa Oyorikidi owokuna. Mumbeja na wede mini mwitali bya kusaga. Ishinga mo president bakimwita werere. Yes, so ye mchalo Juliana Kanyomozi. Yasoma ne bitabo byawera kuna masaga lyawo ti yasuka we yasomera udala. Iranga industry ajimaze mu banga. Enyimba nga nabikowa yali breakthrough ye. Naja na chukua tamu, natubele njibanga usiende mbali, kalibatanya na vikowa, sanyo liangi, nkulinze, tombo wa mkwano, as many as possible songs, zaso budo kujianga imba. Ilanga nuze njima za sembe dio tusuri yao zezinozi, I'll be there, I'll be here, za imbe za uluzumu li za sembe yo, nuze na loka atu vile na agenda, ewelu. Ye mchari ya soko kuwa Serena, najukuba one money ame, nga mkazi na ajimi dhamu, ilanga kuwa show, ya mwaka ajimbomu. Tekuba kwa mtu mwela kujonga mwela kolabo. Watch together. Ye Juliana Kanyomozi. Akwe dadala bintu vya manji. Mwizu kina sueno. Omuchari ya soko kuangula artist of the year. Mubili mnaana andoza. Power of Africa Music Awards. In fact, Power of Africa Music Awards. Zateki wangaroni mulindwa. Zawati zibiafa vya Uganda. Chasizo kwele za manji. Kupazi za soka ni wano. Omukulu lafe mungere za najana azitusigamu. Kati omuchari ya soko. Yomukuba. In fact, ya wale chari kogona zinyona kati. Yasoko okuwangula nga mukazi n'amega abasajja bonna abali mu kintu kino okubanga akiyimiriramu. So ye mukyala Juliana Kanyomozi
abadde judge ku Tusker Film Project, project ya ezimu kutulenga zeta hapa imbe ku East Africa. Na achifugia ndara kuwa 2019, I mean 2019, paka 2019. Yonogula bayaliko ambassador wa Oriflame, orobu teyuru sabwe. Era na achibira kuna achituwaraganya, nga yao ye brand ambassador company ya East Africa. Bwetu achikuwa samu, ari nintale mwezi gumi ya ramazo kweruka. Nitujimudia kwa ntumovuza ati kwetu achikuwa ni mtu kafuchechi kweru siza. So yejulia na kutuwa gerako, ense mteke, ense mkiririzamu. Love life ye teba denyo kiria. Omusajja yagutumanya byafa ya soka ye mwami Amon Lukwago. Ne baawukana ndosoka kumi miraka ima ndabikowa. Era mwe yazala muno omwana oli omugenzi, rest in peace, Keron Kabugo. Eyafiira mu ddwaliro lya Gakan. Mujukira mu omwana oyo wa 2014 ne bamukola mune foundation inamba. Taata we yoyo omukulu Amon. Bwe yagutasoka kumanya publicly ne baawukana. Then najja nayagala ko kumvuka publicly still. Oni ya lakubi wikono ni kasi mwuma ya vila nga mwa Amerika. Oni ya mwaga lako. Bado kufo duda nga mwuku manya bawe. Aliklia. Paka ulisi nitegede niti alichi. Alirubuto. Sina alirubuto. Paka ulisi nitegede niti azadi. Owo chitegeda. Sobe kutubeguli. Alino mwano umu currently. Ya soo kataliwo. Ya seunka. Nanda mwa Amerika jabeda. Ja kwa sakanyizomu na mbwe mpulampula. Ye mchalo. Ina sistema mita Laura. Ni manager we Eddie Lolo na ya mfane nyoyo watambule nyoyo na imotoka kuyatambula ngenyo na imotoka ya sister we kumanyi. So yule na kanyomozi team ya saze we mcelebrating no mutima ogwenja ule nyo, you know, in a very special way bino tebabi kore ya buli mtu shoke na bisanga sija kumenya linya mucha ino kore nyo okufuna chino chafunye ni batimba billboard zemu chivuga ya billboard ya kijia kumwana umwezi nga mulaba balikuwa jitimu ule wao. Omwezi guna, wadde isi mga celebratinga Juliana Kanyomozi. So much to wechiri. Mwwe nyo kwa nga mtu gobeda, nze wa semanu. Happy birthday Juliana Kanyomozi. Eri team yoneri wanda wa mkirizamu. Mwge celebratinga na tu musubiro kubeda ili mga Amerika. Nga pata ajilabi ya ku Zoom. Mwwa ku Facebook Live. Ninga wachiteke deka mpala kati. Muhibi chiwa na soo chikole. Chongo limu Amerika nga team yo kuteke de mbaga. Ubaga waga wanu kuground. Kana nchiba chanya ulo chiba chama nyidala.